va ku bana bange besonyiwe lekera okumpisaamu amaaso mu bintu ebyekisirusiru mbuuza abaana bange batandika ddi okutegekera abagenyi bammwe lunkuse mulema talina mikono talina ngalo oli sinnyina lwaki omubuusa amaaso nosalawo ate otuma abaana bange baba mutegekera maama gwe gamba gwe wasalawo mutitibya buli omu olina mu mukuba ogenda okwono n'abaana otandise okutematema mu famire yange abaana baleke babeere n'empisa zaabwe ze baakula nazo oli sijja gyabwe aliwa oyo kambuuze mwami Pawulo okyalinga bwe wali bw'oba otudde weesulika oba nze sitegeera butegeezi gwe totegeera butegeezi hey. Kubanga oli bw'abanga maama wa lunkuse naawe ku magezi g'olina n'emyaka gy'okimanyi bulungi nti lunkuse wano taliwo nga mukozi taliwo nga asikaali taliwo nga mugenyi mukyala wa waka kitegeeza okimanyi nti mujjawo weerabidde kitegeeza bw'aba olinga nnyina naawe abeera nnyoko nze weerabidde ssebo nze maama wa lunkuse tabeera nko maama wange nga lwaki ate oyo tekikyukanga mukomba bokisi oba gwe tokimanyi ebyo ebisobi byo bye wakola bikutuulemu bikulumirize lunkuse mumanyi nga mukomba bokisi oyo nze tabanga kati olwaleero okuva n'olwaleero kitegeere lunkuse mukyala wa maka naawe oli mukyala wa maka nina abakyala omu babiri mukyala mukulu ne mukyala muto omukulu ndi mukyala ogu nensi gwemanyi katoddangamu nze kubiŋŋamba ebyo va ku baana bange Pawulo va ku baana bange sisobola bava gwesonyiwe abaana bange Pawulo besonyiwe.